أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي أحسن كل شيء خلقه، وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. حمدا لك يا رب، يا من اعترف بفضلك وكرمك وإحسانك كل حاضر وباد. حمدا لك يا رب، يا من اغترف من بحر جودك كل رائح وغاد. حمدا لك يا رب، يا من نطقت بوحدانيتك جميع الكائنات، فالسماء دائما وأبدا تقول: سبحان من رفعني بقدرته وأمسكني بقوته فهو ركني وعمادي. والأرض دائما وأبدا تقول: سبحان من وسع كل شيء علما ومهدني تمهيدا. والبحار دائما وأبدا تقول: سبحان من أجراني بمشيئته وأسال عيون مائي للورادي. والعارف به يقول: سبحان من دلني عليه وإليه مرجعي ومآبي. حتى المذنب يقول: سبحان من اطلع علي في المعصية فلما رآني سترني وغطاني، فلما تبت إليه قبلني وهداني جل جلاله. ثم الصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك وزد عليه وعلى آله وأصحابه قر الميامين، الذين تخلقوا بأخلاقه وتربوا بآدابه وكانوا معه على كل أمر جامع، فلا أحدا كان أطيب منهم، ولا أحد جاء أخلص دينه لله ولرسوله مثلهم، فهاجروا وآووا ونصروا الله ورسوله، وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، فكان الله وليهم ورسوله قائدهم، فرضي الله عنهم وعمن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب الله نجني بينزا نجني ما تندو أشتكم بدو بايا جلا باسيما ثم سب جل جلاله أتوني وكبيرا بدو باسون وليلا. اللهم أمين. مبزي tugenda maso n'omusomo gwaffe ogumanyikiddwa nga qisasul anbiya, ebyafaayo bya bannabbi alayhim afdal salati wa taslima, Allah abasseeko okusaasira n'emirembe. Enam era nga tukyali ku kyafaayo kya nabiyillahi Yusuf, ekyetwagamba ekimu ku byafaayo ebisinga okubeera nti nno binyuvu mu Qur'an ey'ekitiibwa. Kyafaayo kyajjanga kyekutte, kyogera ku famire, kyogera ku byagwa mu famire eyo, Allah ng'abinyumiza omubaka sallallahu alayhi wasallama. Mpazi mukkirize tusenvule nate tweyongereyo ku kyafaayo kyaffe kino. Twalaba omukyala engeri gy'owuliramu eŋŋambo, n'akola pate, n'ayita bakyala banne ne bakemebwa nga bwe yakemebwa, ne beesalaasala n'abagamba: nnomulabye, mmwe kumulabako bulabi katono, ekyo mwetuusizaako. Naye nze omukyala abeera naye buli nnaku wano muki muyita aŋŋaane agaane okutuukiriza kye njagala? Omukyala n'ayogera mulungi, mukyala wa kitiibwa, mukyala wa lulyo. Nabiyillahi Yusufu yagamba: at least bansibe, naye sigenda ggwa mu kikolo kya bwenzi. Ekyo twagamba ate waliwo abaddukira gye kiri nga bo bagamba oba bye balina biggweewo naye nga batuukiriza okujeemera omutonzi. Tusaba Allah atukuume. Kakati omukyala ono yakala ng'alaba bakyala banne bamaze okwesalaasala engalo, n'abagamba nti: nno qalat fadhalikunna allazi lumtunnani fihi, bimbadde munnenyezanenyeza ebyo. Mukirabye? N'akala n'agamba: wala qad rawattuhu an nafsihi fastacsama, namuyita nnyini n'aguguba n'agaana: wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin, bana baganye kyenjagala ajja kusibwa era bene mbanyomwa. Ebyo byonna Nabiyillahi Yusufu teyafaayo, ekimutuukako kimutuukeko. Enam kakati tugenda okulaba ayati endala ez'okuba nti Nabiyillahi Yusufu yayagala okuba nti oba yasemba okuba nti asibwa, naye nga tagudde mu kikolo ekyo. Oba mwali mwetegereza bwe tuba tugenda ku kyafaayo kino, nzirako kemabega tubeere nga tutambulira wamu, olw'ensonga nti tusikamu ekyemabega
tugenda kuchipya tuba tukwatagana bulungi. Hakati tugende ku ayati zino, tujja kubeera nga inshallah tutemaatema keisobose ezinaba tezinaba tujja kuba ate tuzinyonyololala biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Okuva ku aya eyasatu mwebiri tulabe ayati mmeka ze tunaba tuyimiriddeko inshallah, naye nga tugenda kusenvula kuva ku yasatu mwesatu. Naam, agamba omutonzi jalla jalaluhu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم. آية يتيمي ديكو ياساتو ممنانا أكوفاكو آية ياساتو مساتو تبيرنغا تلاباكو آية زبناب الصوبة دي بإذن الله تبارك وتعالى تبين لما سو نيشا فايو شفي إيشا نبي الله يوسف يسيمبا أبيرنغا سيبوا يلا جننا غامب ربي سجن أحب إلي مما يدعونني الله تلستبان سيبين يعني إن وكلتني إلى نفسي فليس لي من نفسي إلا العجز والضعف، ولا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا ولا ما إلا ما شاء الله، فأنا ضعيف إلا ما قويتني وعصمتني وحفظتني حطتني بحولك وقوتك. نبي الله يوسف على جنا أجنب الله إكمل لي سينغو ولونجي جندي bwengamba nti ensonga nze mba nzeetikka, ndi munafu, sina kye nsobola, sisobola kwetuusaako migaso, sisobola kwetuusaako kinkosa, wahakaza ng'era omuntu omukkiriza bw'akola embeera zonna yazikwasa Allahu tabaraka wataala. N'agamba illa tasrifu anni kaidahunna, Allah nkeza abakyala bano bw'otazingobaako, asbu ilayhinna, nyinza okugwa mu nsobi, bayinza okunfuna. Wa akum min aljahilin, nebigwanga ndi mu bantu ababuya buya. Bwatyo nabillahi Yusufu ekyaddirira ki? Allahu tabaraka wa ta'ala ataasa abakkiriza be nga bw'aba ayagadde. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna, Allah n'ayanukula edduwa ya nabbi wa Allah Yusuf.
n'abeeranga yamugobako enkyala abo yamuwonye enkwe zaabwe yamuwonye enkwe zaabwe. Naam, innahu huwa samiu alalim, Allah awulira nnyo era Allah amanyi nnyo ebintu yali amanyi nga bwe byetoloola. Omuntu bw'oba osabye Allah okutaasa okugwa mu zambi akutaasa, naye si kumala geetwala n'ogamba nti nno oli munafu nga gwe ogenze. Twagamba obwenzi bwe bwereetera Nabiyullahi Yusufu mu maaso n'abugoba n'abugoba n'agaana n'atya omutonzi. Bw'otatambula n'ova w'obeera n'ogenda olumba obwenzi n'omala n'owanika emigolo n'ogamba mbu oli munafu Allah naawe olaba kino nkiguddemu ki. Takuluna ala llahi ma la ta'lamun, mwagala gwetika ku Allah bimutamanyi. Kakati omumanyi gwe bayita Asadiyu ajjukira weyali ayogera ku fawaid allati fi tilka sura, weyali ayogera egimu ku migaso egiri mu surati Yusufu, egimu ku gyo yagamba nti anna Yusufu alayhi salam, yagamba nti Nabiyullahi Yusufu ikhtara sijna ala almasiya, Nabiyullahi Yusufu yalondawo at least yasibwe naye nga tajemedde Allah. Fahakadha yanbagi lilabdi idha btuliya baina alamrain, nabwe kitubo kisaanira omuddu yenna bw'oba ogezesebbwa n'ebintu nga biri bibiri bye biriwa, imma fiilu almasiya ng'ekimu kujemera Allah kikuli mu maaso, wa imma uqubatu dunyawiya oba ekirala bwe kibeera nga kibonerezo kya nsi kubeera nti omukkiriza omutuufu an yakhtaara aluqubata adunyawiya, alondewo ekibonerezo kino eky'oku nsi ala ma kugamba ekyo nga akirondawo ku ki okubeera nti adamu khaifi fi lmasiya kubeera nti tagwa mu zambi. Amakulu ala muwakati dhambi almujabu luquba shadida, kubeera nti agwa mu zambi eryo erimanyikiddwa nti ekibonerezo kyalyo ewa ekibonerezo ky'ezambi eryo dene fi dunia wal akhira, ku nsi kuno na ku lunaku lwakhira, nga betumanyi nti ekibonerezo ky'obwenzi bwaba mufumba akuba obuyinja paka kufa, bwataba mufumba akuba embooko kikumi n'awaŋŋangusibwa n'okuwaŋŋangusibwa okubeera nti atwalibwa mu kitundu omuli abantu abatya Allah asobole okuvaayo nga ateredde. Walihatha min alamaati limaani, ekyo nno oba ekibala ku buki ku bubonero bw'omukkiriza oba obw'obukkiriza, an yakraha alabdi an yauda fi lkufuri, okubeera nti omuntu atamwa okudda mu bukafiri baada an anqadhahu llahu minhu, Allah bw'aba amaze kuba nti yamuwonya n'abuvaamu, kama yakrahu an yulqa fi nnaari, ng'era omuntu bw'atamwa kubeera nti akasibwa mu muliro. Kiba kitegeeza nti omukkiriza abeera ng'atya nnyo kubeera nti akasibwa mu muliro, bw'abaawo ekimutaasa kyonna ekimuwonya embeera eyo okubeera nga akyekwatako. Kakati wahahuwa alayhi salaam yadkhulu sijin, Nabiyullahi Yusufu yuno ayingira ekkomera, baamulamulira omusango, abalamuzi baalamula omusango omugwetekwe, ng'era munnanga abalaba ng'obuyinza bubali mu ngalo basobola okukola bye baagala. Bwe bagamba nti bakusibye tojja kuwakana kubanga bo basobola okugweteka emisango gyabwe, teryajja bawakanya era ng'abajja okuwuliriza basanga bagamba yogere emmundu gy'ogiteeka kutubulire mundu jeri olabye je batandikidde ewamu n'ekyo omuntu abawulira bagamba aleete mundu aho mbagamba ddala kituu kirabika biina ebigambo gye bivudde nakkiriza nti emundu agirina naye nga musajja wattu oluusi ne tiiga gy'okwatako pasula essa sitamanyi we kwegamba ku mundu ng'omugambo gisonga mutagimanyi naye nga agwetekebbwa abalala birala bayinza obireeta nga bizibu tabimanyi ne babimuteeka mu maaso ne bagamba nti biibino bye tumukutte nabyo nga miskini tewali. Buli azamaanya bukola ebintu bingi kakati nno baaba n'abalamuzi ewamu n'ekyo tewaaliwo obujulizi wonna era obujulizi obwaliwo bwali bulaga Nabiyullahi Yusufu bari kulli albara, yali talina kyamanyi musajja wattu naye baamulamulira ekkomera newakubadde ekkomera yali agala okusinga oggwa mu kujeemera Allah.
قال تعالى الله دام آياتي زي تسمي ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات لا يسجننه حتى حين إيه بيبا ما لو كبير عن سونغ بس منو كبرونجي كي تبا كلا تبا كم باسيبو إيه تبا مسالي ربانغا ما كعمو أبي بيلي أبا ميزي إبانغا تبا رسالة وبلا با مصيبة بصيبي مبزج تجامبي بوا ebigambo ebyali biyitinganye abakyala baatuuka okwesala ab'ebitiibwa olw'omwana mulenzi oyo ne baagala bamusibe ebbanga eryo erirabika nti lijja kukutulawe kwegamba emboozi eyo ebbanga eryo babe nga tewakyali ki kakwate kakyali wakati awo babe nga baamwerabira dda kakati nabiyillahi yusufu bambi azzeemu ate okufuna obuzibu oluvannyuma lw'okuba nti yabufuna eri mu kusooka baganda ye bamujje ku kitaabwe bamusudde mu kizzi obuzibu obwokubiri omulala bw'alengera ng'obutali buzibu bwe bw'okuba nti omukyala yamwegwanyiza n'ayagala okubeera ng'amusuula mu nsobi kati obuzibu obulala bwobuno bwakkomera kati nno oyo nabbi wa allah mulamba yo yayingira ekkomera bw'otolowooza nti buli muntu asibwa nti kkomera kintu tekisobola kutuuka kumukkiriza kimutuukako asobola okulyaza amaanyizibwa n'asibwa bangi abaasibwa mubakkiriza bangi abaasibwa naye nga teri kibasibya okugyako okubeera nti bategeera nnyo omutonzi tebaagala munyiiza waliwo ebitonde nga byo byagala abantu ababifaanana abalyaza amaanyi baagala balyaza amaanya ababbi baagala ababbi abenzi baagala abenzi bwe bityo tewalaba omuntu atya Allah bw'awangaalira mu bantu abatamuti omutonzi afuna obuzibu bamulaba nga yeekozaakoza bamulaba waggete bamulaba nga tajja wahakadha nabiyillahi yusufu embeera yiyo agituuseeko endala ey'okuba nti ayingizibwa mu kkomera ibunu kathiri agamba rahimahullah allah musaasire yaqulu taala allah agamba thumma dhahara amakulu kye yali ategeeza nga avuunula ebigambo bya allahu tabaraka wataala agamba thumma dhahara min almaslahat lahum fima ra'aw annahum yasjununahu ila hin baadama athbatat aladilla sidiqihi wa ifatihi baamusalira ekkomera oluvannyuma lw'okuba nti bakakasizza nti talina musango mazima ge musajja wansa innama sajanuhu lima shaa alhadisi ekyo ekyamusibye olwaki amawulire ago agamaze okusaasaana ihaman annahu rawaduha an nafsiha walihatha lama talabahu almaliki alkabir fi akhiri almudda imtanaa min alkhuruji hatta tatabayanu bara'atihi kakati omusango baagala ogugweteka nga betugambye nti ye yeyali ayagala okukola ki okukwata mukomukulu oba okumweddiza songa kyali opositi kakati ensonga lwaki nabiyillahi yusufu yasibwa waliwo yetujja okulaba mu maaso eyo nga kabaka amutumizza kubanga yaloota endooto nga teri agimanyi abantu bano beyali yasibwa nabo waliwo yayogera nti waliwo omuntu mukkomera bwati ne bwati wetunaatuuka yetujja kunnyonnyolawo biiznillahi tabaraka wataala kakati ekijja kibeera nti nno baabulwa omuntu amanyi kukola ki kuvunula endooto kati omusajja oyo najjukira eyali mu kkomera nabiyillahi yusufu kuba yabavuunulirako ku ndooto ng'akyali mu kkomera nga bwe tujja okulaba n'agamba muyite nabiyillahi yusufu yagaana okuva mu kkomera okugyako nga bamaze mumwejjeereza musango gwe bamugwetekako imtana an lkhuruj hatta yatabayyana bara'atahu mima nusiba ilayhi min alkhiyana egamba nze obukumpanyi obwanteekwako bumala kuvaawo era bwekityo bwe kyali falamma taqarara dhalika kharaja naqiyu al ard tahiru zaili salawatullahi wasalaamu alaihi n'afuluma mu kkomera n'ekitiibwa kye n'obutukuvu bwe nga amaze omumwejjeereza nti talina kyamanyi omukyala yamala nakkiriza yamala nakkiriza nti mubutuufu omuntu nze nali mmwegwanyiza era nga bwe yakikkiriza bwe twalabye wali ng'abakyala bamaze okwesalaasala engalo
n'abakyala bonna ne bakkiriza nti situmutegeerangako bukyamu n'akatono, situmumanyiiko bubi bwonna. Enamu wahakadha jawu lkusur wa jawu lhukmu almutlaq wa jawu lawsaati alistikratiya wa jawu ljahiliya, embeera yali si nnungi. Bino biri mu mbiri zinonnamula tezitegeerekeka, teziriiko bbanga, zino mbeera za buyabuya, byonna biri awo. Nabillahi Yusufu yabiwona ebbanga lyamala mu kkomera. Baada an raawu layati annatika bibaraati Yusufu, abalamuzi bwe baamala okubeera nti bategeerera ddala balaba obujulizi nga bulinga obwogera n'okwogera nti musajja wa talina kyamanyi. Wabaada an balaga attabajjuju bimiraati lazizi an tukima linniswat habla istiqbal taarada alayhinna fataha alladhi shagafaha hubban, omukolo ogupata omukyala gye yakola muko omukulu ebintu byeyoleka kyere ne birabikako. Thumma tulin lahum annaha bihi maftunatun haqa, omukyala yenakkiriza n'agamba butuufu, omwana mulenzi kikemo gyendi oyo waiftatunnahunna bihi wayugirinahu bima yalja ila rabbihi liyaghithahu minhu wayunqidhahu, bo bennyini nyini nabo baaba ekikemo kyabagwako ne batuuka okwesalaasala engalo olw'okulaba Nabillahi Yusufu obulungi bwe, ne bava ku bye basala ne batandika okwesala engalo nga tebamanyi nabwe ekityo. Nabillahi Yusufu n'agamba kino ayinza okkinzigyamu ye mutonzi Allah, era nga yamuggya mu nkwe zonna ezasooka, n'asaba Allah okubeera ng'amuwonya okugwa mu kikolwa ekyo eky'obukaba eky'obwenzi, abeere ng'amutaasa. Walmara tulinu fi mujtamaa nisa duna haya, awo nawonna tukoona ku pointi eziraga Nabillahi Yusufu yali talina kyamanyi. Omukyala ayogera kyere, ensonyi zaamuggwamu mu bakyala banne, n'agamba innahu imma an yafala ma yu'maru bihi, alondeko kubeera nti akola kyemwagaza, wa imma ayulqa fi sijini wa yustasghar, yani amakulu, wa imma ayulqa sijini wa sigar, alondeko oba okuba nti amakulu okutuukiriza kyemwagaza oba okusibwa n'okunyoomwa. Kyali Nabillahi Yusufu kana amama ikhtiyaru saab, kulondako kwali kuzibu, naye yalondako ate omuntu yenna oba omuntu Allah gw'aba tawadde bukkiriza bunywevu, kyeyalondako teryasobola kironda, era akironda aba mubutuufu ddala obukkiriza bwe bwetaaga okugamba nti mukkiriza, n'abeera nga musajja watu. Yakhtaaru sijin ala ma yu'maru bihi, yagamba nnonda namba bbiri bansibe, nze nkole ekikolwa ekyobukaba n'agaana. Baada hadha kulli bada lahum yasjunuhu ila hin, awo nawona twetoloolera ku nsonga y'omulamulira okubeera nti bamusiba. Ebyo byonna byonna bimuwulidde bimaze okutegeereka nti omusajja talina kyamanyimu, omuvubuka oyo Nabillahi Yusufu ne bamusiba. Wala'alla mraatu lazizi kanat kad ya'isat min muhawalatiha baada tahdid, kirabika omukyala ono emirundi jjo gye yali yeegezeza munabbi Yusufu nga giwera kati n'atandika okuba nga aggwamu essuubi. Wala'alla lamru kadhalika kad zaada intisharan fi tabaqati shaab alukhra, kirabika oba ekirala amawulire geeyongera ne gatandika okuba nti ki gava mu kitundu bwe geeyongera mu kirala gatandika okubeera nga gasaasaanira ddala. Wahuna labudda an tuhfaza samatu albaitutati, kati ne babeera nga abakulunduza balaba kitiibwa kati nno kyetaaga kukuuma, kiyingiddemu ebiyenje. Wa idha ajaza rijal albuyutati an siyanati buyutahunna wa nisaihinna, ne babeera nga abasajja bwe babeera nga ebikwatagana ku mayumba gaabwe bafuna obuzibu bw'okubeera nti ki amakulu baali nga tebasobola kubeera nti bakuuma embeera eyo, kubeera nti tefuluma mayumba, era bikayo yali amaze okukola ki kubeera nti etuuse webaali tebajagala webaali tebajagala, fa innahum babeera nga abantu abo balabanga mu butuufu omuntu ono yeetaaga akole ki
abeerenga asibwa kakati ne balaba tekiyinza tulema balaba nga laisu bi ajizina ani sijini fatabari kula jarimati annahu la yastajiba baga mumbuka tayinza tulemerera ono okusiba newakubadde omusango tayina kyakoze ki tayina kyamanyi alayhi salatu wataslima nabillahi yusufu. Kakati omukyala baagezaako okwagala okubikira ekitiibwa kye kubanga yali mukyala imra'at min wasati raqi yali mu bakyala ab'ebbeeyi ab'owaggulu munnange naye nga yagwamu ensonga y'okubeera nti kadi futinati bihi yakemebwa ne nabiyillahi yusufu abaddu ba allah n'abazaana ba allah. Mukkirize tubeere nga tukoma wano ate omulundi ogujja tujja okuba nga tutandikira biiznillah tulabe nabiyillahi yusufu mu kkomera omwo yaliyingira ne baani kuba tujja kulaba alina abantu be yayingira nabo mu kkomera omwo tulabe ebyetololiramu biiznillahi tabaraka wataala era ngeri ki gye yakoola abantu abo ng'abalaga eddiini entuufu ekyo tujja ebyo tujja kuba nga tubiraba biiznillah mu musomo gwaffe ogujja insha allahu tabaraka wataala. Nasalu llaha subhanahu wataala أن يجعلنا من الذين استمعوا القول فيتبعون أحسنه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.